Lwaki tunaba kugendayo? Akulimba bano abeerwanya balala abo nyinza obbagamba nti ate ennyumba emu yeerwana eyagala etukwatizeeko gwe kakati sooka ompulire amateeka g'ekijaasi ogamanyi agafuga ebyobufuzi ogamanyi naye kakati nga Muhoozi ayambadde uniform olwo alangirira tugenda kulonda nkya yalekulira is a serving office. A serving office. Nay, I attend Baba Quata, Baba Nonyan Biaro. Ate, Baria, Bamo Hose, Batambra Nabi Pandi, Mungudo, Chitigizachi. But you would do Bunka now. Aha! Kakat in the Quaba, Babi, could Jacoba Catamuni. Bobby Wayne. Ah, it's Bobby Wayne, Gwe tebasooka kupapa kukwata bantu basooke kunoonyereza nga bwe twanoonyerezanga tulabe abayeekera we bali be banaaba nga tebabadde staged bo bennyini be beestaginzwe omutwe guno tegukulidde bwereere desemba w'omwaka guno 2022 nja kubanga mpezezza emyaka 80 tulimu gwa 11 Tulimu. So guddako guddako ogendo gweze myaka kyena omuntu ogwo tegukulidde eki bwerere revolution zonna ezizze ng'otandikira ku muzungu okuta obukulembeza abukwasa abaddugavu